Nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujjukiza nti subscribe. Updates omukulu Andrew Muwenda avuddeyo n'alabula NUP n'agamba nti 2026 yandibanga ate tegenda kubanga ekola nga bwe yakola mu 2021. Munnamawulire omugundiivu ate munnabyabufuzi omukulu Andrew Muwenda avuddeyo n'alaga obutali bumativu n'agamba nti ye tasuubira nti Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ekibiina kye ekya National Unity Platform nti tasuubira nti bayinza opafominga obulungi mu 2026. Era omukulu n'avuddeyo n'agamba nti patti tekyalina maanyi, ekibiina kino tekikyalina maanyi nnyo nga bwe baali mu 2021. Omukulu ono Andrew Muwenda bino yabyogedde ng'ali ku media era omukulu ono yagenze maaso n'okuba nga yabadde nga alina by'annyonnyola ku wiikendi eno ng'ali ku TV n'agamba nti previously 2021 NUP yalina amaanyi mangi era yali esuubirwa okubanga ejja kupafominga bulungi era kyali kibiina kipya nga kyakajja abantu abasinga nga bakiraba nti kiyinza okubanga kireese essuubi nga abantu bagamba nti kino ekibiina kijja kukola bulungi. Wabula omukulu ono yavuddeyo n'agamba nti tasuubira nti biyinza okubeera byebimu 2026. Omukulu ono yagenze maaso n'agamba nti I don't think NUP will perform better than 2021. Back then, they were a new group with new energy. Over the past 4 years, I don't think they have done enough to keep the enthusiasm of Ugandans. Ye omukulu bw'ati bagenze maaso n'okubanga annyonnyola n'agamba nti bannabyabufuzi mu kibiina kino ekya National Unity Platform naddala munda muli n'agamba nti bakyali bannafu. Omukulu ono n'agamba nti eriyo abantu abagenda maaso n'okuba nga basasula ssente nnyingi okufuna kaadi eya National Unity Platform okuba nga beesimbawo era ng'abasinga balabira ddala nga ekaadi ya NUP yegenda obasobozesa ye tiketi egenda okubayingiza mu Parliament bafune ekifo mu Parliament. Omukulu ono avuddeyo n'abalabula n'agamba nti ekyo tekikyakola n'agamba nti ebyo bonna ababikola bakimanye nti ssente zaabwe ziri mu kufiira bwereere. Omukulu ono Andrew Muwenda yalabudde n'agamba nti waliwo okulwanagana mu NUP era nga abasinga baagala okuba nga bafuna kaadi, baagala okuba nga be bayitamu beesimbewo ate bagende maaso n'okuba nga beenyigira mu kalulu mu 2026. Wabula n'agamba nti abakulu bano bali mu kumala budde, boonoona ssente, boonoona ebiseera byabwe nga balwanira kaadi ya NUP. Omukulu n'avuddeyo n'agamba nti kaadi abantu ekibiina kya NUP tekikyalina maanyi era n'agamba nti abo bonna balina essuubi bakimanye nti tebajja kuwangula 2026. Tujjukira bulungi mwaka 2020 omukulu ono Andrew Muwenda yagenda maaso n'okuba nga yeewera n'agamba nti ajja kuchallenginga omukulu Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine ku kibiina ekya NUP era nga ayagala okuba nga yakikwatira bendera nga president. Wabula ekibiina kya mu makaadi era nga abantu bangi baali basuubira nti kiyinza oleetawo obutakaanya obw'amaanyi wakati wa Andrew Muwenda n'omukulu Kyagulanyi Ssentamu. Wabula oluvannyuma lw'okuba nga baamu makaadi okwatira ekibiina kino bendera ne bagiwa omukulu Kyagulanyi Ssentamu yagenda maaso n'okuba nga anoonya akalulu 2021 era tujjukira bulungi nti Kyagulanyi ng'alina amaanyi mangi era yawangula akalulu k'omwaka gw'2021. Yagenda maaso n'okuba nga ate achallenginga Pulezidenti Yoweri Museveni mu kkooti, wabula ate oluvannyuma ebintu ne bikyuka era nga 2026 omukulu Kyagulanyi Ssentamu nate yakomyewo mu kalulu era yeesimbyewo ayagala okuba nga ate avuganya, ayagala okuba nga ku mulundi guno ayagala okuba nga agoba omukulu Pulezidenti Museveni mu ntebe abeere pulezidenti w'eggwanga lino erya Uganda omukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Newankubadde kati ku mulundi guno byakyuseemu nga tulina ebibiina ebipya nabyo ebirina amaanyi nga tulina ekibiina ekya
EFF nga muno mulimu omukulu Ssemujju Nganda, mulimu Elias Lukwago, mulimu Dr. Kizza Besigye n'abalala bangi, era nga waliwo n'ekibiina ekirala eky'omukulu Mathias Mpuuga Nsamba nga kino kye kya Democratic Front nga nakyo mulimu ab'amaanyi, era nga bano bonna basuubira okuba nga beesimbawo omwaka gw'2026 nga bano bonna basuubira okuba nga baleeta enkyukakyuka mu ggwanga lino erya Uganda, nga n'omukulu Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni naye yazeemu nate okuba nga yeesimbawo 2026 era nga yasuubiza bingi nga bulijjo n'agamba nti ku mulundi guno 2026 ayinza okuleeta amaanyi ag'enjawulo, era ky'ajosooka okukola kwe kubanga ate agoba abali b'enguzi wonna we bali, wonna we beekwese wakubagoba 2026. Stay tuned and don't forget to subscribe. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit.